Release the final channel B in the no nga bulijjo tukuwa updates ezenja ulo okuva no mugwanga ne mitala wa mayanja wona wona da final channel etuka okuva eri worldwide nyongera kujukiza ntamale gano gakutusiwa ko Home Connect Properties Uganda Limited nga bakuletedde QR code moyizo okutunuza esimu yo what QR code eyo jolaba noberango solo kumanya all the details ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited olwalero tatandikire ku trending biche bi trending esawe eno ekisokera dala kyekifaananyi ky'abasibe nga balima enjaga roli n'agamba Uganda erwanyisiza bannaayo enjaga newe kituuse ku level ng'abasibe kati be balima enjaga kitegeeza balina faamu gye baliko bakuumibwa namundu bakuumibwa tanka bakuumibwa magye kubanga ssebo omusibe w'otuuka okumutwala okulima enjaga ekisooka olina okubeera ng'omekinga sure mbu talyako kitegeeza enforcement enakuba y'amaanyi ekigenze ewala kubanga ekibala ekyo kitabula naye oli agambye kakirabika eyakubya ekifaananyi kino yaganye buganyi kulaga tanka bikompola mizinga nga bikuuma abasibe abalima enjaga era olina webuuza ekibuuzo gavumenti erwanyisa enjaga oba egipromootinga ne bagamba zanero tubuulire ekifaananyi ky'enjaga eyo ng'abasibe bagirima ogiraba weenyirira Trace enjaga gavumenti egirwanyisa oba kubanga abasibe bagenda okulima enjaga obukosi babeerako prisons nga ye bakuuma ekitegeeza ebyasi bibaawo era abamu bayinza okuba abasibe nga beekuusa ku misango ng'obwongo bwabwe bwali bukyankalanyiddwamukko enjaga nga enjaga ebukyankalanyizaamu mwe muli emisango egisinga okubeera omu egy'okukwata abaana kukwata abakazi kubba biki enjaga econtributing a part of the process ey'okukola emisango naye waliwo etteeka lye baayisa nga gavumenti erina layisensi gyewadde ekampuni okulima enjaga gavumenti ng'egabazi layisensi kuba kyomu ekiri mu Uganda ewaffe emukono waliyo kampuni emu erima enjaga waliyo kampuni erima enjaga kati gwalaba kino ekifaananyi n'ogamba yii balima njaga ya mu luggya lwa muntu obaki oyinza okwesanga ng'eyo faamu ya njaga kubanga enjaga eno gavumenti yagizuula mbudde erimu ssente Trese njaga teri musente wama. Mkubuzi za chibuzo tompa chirala. Enjaga eri musente. Enjaga okumanya eri musente. Factory zikola buli kalenda lyomira wano ku nsi. Mulimu portion y'enjaga gye bateekamu buli kalenda lyomira. Era mu kalifoomu mu biki ebyo byonna byewetaaga mu kujjanjaba abantu. Enjaga ebeeramu. So. Enjaga mbi okujinywa mukurudi we katujitunulire eringa walaji nti walaji oligo bayo kya mu pipa alcoholic content ebate li measured bulungi chovula baba mba sobola okunywa ne besirize ebyenda kati nenjaga we eligo ojikwata ngateri processed bulungi kujiteka ku medical values zayo ojja kumaliriza munayo owenze ojja kumaliriza owenze ngovuddeko kuba ojinywa direct kati kitegeezo osobola n'okwewa overdose ky'ovola baneddagala bakugamba tomira overdose oyinza okumiranga eddagala limu enjaga n'owungira ddala ate oba n'ofa n'okufa oba n'ofuna obulabe kati ndowooza kyekyo ekifaananyi ekitambula wadde oli agambye naye gavumenti weberwanyisa enjaga ate abasibe baki be bagirima abasibe basobola okuba balima prison farm nga ne prison nayo yagamba wayi abantu ssenyiga omukambwe yabaluma kati ffe katulima enjaga tutunde mu kampuni ezikola amakerenda tubenga tusobola okubeera nga tukola ki twefuniramu akasente kisobokera ddala naye wewabanga balima enjaga ya muntu waka nga bano gye batuuda ku street then ekyo kiba kibi eyo yendaba yange ey'ebintu kisinziira ku ango kigwe kwokirabidde naye ng'ekifaananyi ekyo abasibe nga bakubye kayero kaabwe banyumidde mu njaga baba abasibe ndooza bakubanga bambala redi kubanga abayero buli wewogera ku njaga bagitunuza mbala redi simanyi lwaki niba kifayindinga iziyo gamba abo banyiba njaga abo bakola we bati naye yunifoomu yagiyiiya webale togivangako kabeere kayero era ndowooza kajja kuyamba okunnyonnyola ne watabaawo nnyo ku bibuuzo bingi kubanga ssebo seega abasibe abataddeko akakofiira akamyufu nga we balima enjaga wandindabidde social media oba wandindabidde enkubaganya y'ebirowoozo naye kati kino nuulire nti no ddala kisobola okuba nga it is on a commercial basis nti gavumenti erimye oba abasibe balima faamu ng'eri legalized okubeera nga
erimenjaga ngejitunda for medical purposes awote wababuzibu bwaberanga dalabajirima kujitunda ku street kujua bana kuunga then awaberawo obuzibu naye kifana nyecho kitrending anyo eno ekatwe yongereyo Zari Zari Hassan era naye atrending anyo Zari Hassan aze mubagambye nti Zari Hassan has the best co-parenting in the world orensonga nti Diamond Platinum esawe nali South Africa ewa mukyala we Zari wadde bagamba bayawukana naye Zari ekintu kinaje fonyamu ekintu kino ekya co-parenting Zari akifunidde mu ddala ne Diamond kwa abantu bagamba kino kirabika kisusseeko ku co-parenting naye eri family yabwe atenze ngambo mukyala kasita omuzaalamu aba mukyala wo mu ngeri yonna kati ono baby mama wabana ba Diamond kitegeeza mukyala we era kibeera kisobokera ddala Diamond okuvaako e Tanzania n'agende South Africa alabe ku mukyala we n'abaana be ogutali musango ndooza teguba musango naye bagamba ku Twitter awo ku social media kitureni agamba naye Zari areto kisusa co-parenting ngeri ngesuse abo ndo babeera ba social media inirozi and outlawsi nga bakubagaja ebirowoozo ku famire z'abaserebu mu ngeri emu oba endala gwe ndabayo gy'okiraba gy'oba wandiikawo ku da final channel ngambe nti zanero nze nkirabawe nti oba kiri bwe kiti naye nze ndowooza tewali buzibu oli mukyala we asobola okusalawo n'agamba leero nina omukyala wange South Africa n'omukyala wange Kenya nina omukyala wange Burundi Diamond ye husband wa East Africa nina omukyala Uganda kikkirizibwa ne Zari naye asobola okukkiriza Diamond okulaba ku baana be ate taata alina ssente taata sita ndowooza kisobokera ddala okirabamu obuzibu Trace tewali buzibu bwonna bw'olaba nange siraba buzibu naye ba social media inirozi bo bakirabamu k'obuzibu bagamba Zari ayogerere ddala nti oli mwami we etabuzaabuza nti co-parenting ate jjukira abawaddala salaamu abo tebaliimu oluwalabu walabu olusiraamu iyo osobola okuba n'abakazi bo baana basatu nga bonna obakwataganya mu ngeri y'emu so kyekyo kifaananyi kitrendinga tweyongera yeera mawulire amalala mwana muwala Farida Nakazibwe Trace simanyi nange oteekako filters oba bwe nti bwefaanana Trace ndi kwalaali siriko powder and makeup final channel eriroko teriroko eryalaali eri original naye mwana muwala Farida Nakazibwe akiguddeko era abantu bataddeyo postinga bagamba eyaleeta filuta yatutta ne makeup oluvannyuma lwa mwana muwala Farida Nakazibwe okola live ye nga alina simu gyatunda naye nga fesi nga si yeeri efaananira ku bifaananyi banaye abantu mwenna abali ku da final channel baserebu bo b'olaba abasinga wetaba photoshop ziba filuta za sinapu kyati bikibiki naye nga baserebu bo abasinga wo basisinkanako mwalaali ne serebu gw'olina ku social media platform yo ebintu bisobola okukyukamu so Farida Nakazibwe bamubadde bubi nnyo nga bagamba watufera dda twakurankinga mu top most twakola tutya naye rabalabalaba naye ate n'ekirala esobola okubeera mbeera abakyala bamanyi embeera gye bayitamu ereeta embalabe ebeereeta embalabe embeera eyo abakyala bagimanyi kisobola okuba nga yeeyo sizoni yinza okuba nga yeeyo sizoni bwe yakwatidde ka vidi yaako wadde abaana bamuli bubi nnyo bamugamba watubba dda tuddizeekokko ku ssente abantu bonna be wateekamu essuubi baddize mukoko sente olw'okubabuzaabuza sebo omuntu asobola okusuuyinga olw'okubeera bakiyita batya false advertisement n'olaga nti no yeno package gy'olina ate nojja mwalaali ng'okyoseemu kyobola abasajja mbaakakodyo omuntu yenna ng'omumitinga for the first time sooka otuule mu kifo otuula n'osirika n'omulinda n'akuba essimu tuuseeza afulumaana emmotoka n'otunula n'ogamba ha omutuufu kannumbe oba mu butuufu esimu kangambe the number you have called is hanging up at the moment ne Farida Nakazibwe abana ku social media abamuli bubi bagamba yabatunza ekifaananyi ekitali yeye yefula kyatali eyo comment jensi z'okusoma nti tumuguddeko omusango gw'okwefuula kyatali Trace omuntu senga janga akozesa snapchat filters byonna bi Instagram biki ebyo byonna photoshop osobola omuggulako omusango gw'okwefuula kyatali Hey, it is a part of development. Esimu yo gyokute oba kamera yo gyokozesa yekuwa enfaanana yo. Yekuwa enfaanana yo. Ate era omuganda yagamba obulungi kwefaako. So ne makeup gwokozesa yakuwa obulungi oba obubi. Naye bw'oba oli kwalaali nga zanero, kamera ntuulamu nga siriiko wadde ekizigo.
na ine ndula oninga bayono zanero e na itureso oluma manyo kunziruga za munemba wabola kanyona ange ne ndi amninga ba yi zanatero kufuko mchota zanatero kufuko mchota la wajirero kamera lero ndi mudugavu nyo tureso manyo kunkube chikono ankuba muko ku chikono na enda chigumire echo ne ngamboke ka bantu ka bafune chitufu za final channel mu HD ngabwe fana nana e Farida nakaziwe abana bamulibo bikushoshoro media bagamba nedda we fula chotali kati gwembe ndowoza yo ku stories zinesatu zenkoze e comment section we rinzi gule banaye comment section yenu njire ka gwembe ndowoza yo nunji obambi waliwo mukuru ondako olwajjo yankubide namba bubi nnyo olw'okugamba nti olimba lwa bebekulu terwanyumira nze terwanyumira ate omwana n'agamba baalubba era ne mmanya nti nno kino nakirabirawo mu ntandikwa because nze manyi bebe bwayimba naye omukulu yankubidde essimu naye ekirungi eky'omukisa omulungi twamaze ne tukkiriziganya nga amponi nga kaŋŋambe yabadde amponi nga nti bajja kumba bubi nnyo olw'obutawagira luyimbo Social media eriwo kuwa opinion iyo sikubira abantu masimu story embanji koze ngate kusanyusiza kirije eriyo gena mu comment section nze nzisoma wano abamunga banvuma nesiri badda mu bavuma sibanyigira manya ye yabadde ndowoza ye at the moment injire kaone bela obe sijire ratinga na jide ratinga oyo yangambe oli musiru nyo sibide ratinga wadde nina capacity bide ratinga obo kubihidinga naye nchireka nefuna endowoza yo muntu oyo nga webebera ndowoza fena ku final channel tukole tutyo waliwo mukuru yatwala logo yangu bidde kasimu na ngamba akyusiza mu banaye yajitwala tamanyi ne ngamba okay ebyo kubyo twabirekera mukama twafuna new look eneriwo tetujja kujivaako kati kubata ate today babega awo twavaawo sitatu ajivaako kati eno je tuliko nyongero kujukiza ntamanyi gana kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituka ku kya Real Estate kwatagana nabo ngonoonya ettaka ngoyagala okuprocessing title ingo yagala processing echapa chetaka lyo woba tekirina ako chapa woba yagala plan ya mayumba plan ye nyumba oba za rent oba business kwatagane Home Connect Properties Uganda Limited atecho mukiso mulungi balese ne app eno STR code bajita STR QR code atakati bya STR abijewa QR code eno ejo tunuza amwe simu yo wabiliyo ya badambu uza wakateka wate ni kamala ni kavao kankuwa magezi agoko isamu QR code yenu. Video, chuse simu yo ojikole boti ebele horizontal, eve mu vertical, jichuse ebele mu horizontal, opozingenga QR code kweri, otunuze mu kamera ye simu yo, ejakube soma QR code boti obelenga omanya byonna ebikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited. Bwata sobole ekyo, enamba ze simu zizo, oziraba ku sticker wansi, bakubireko obogende Kampala Road Mabirizi Level 7 obe nasa na kuma store Opportunity Bank Building obengo bakubirako ebajja kunyonyola ebisingawo ku Home Connect Properties Uganda Limited. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.